ndabe ngatenji atono eno yo yatereredde ddala bulungi akomukyalo oliko tekayiika naye maama kana akaserengeta kanaagira kano kawukire baba wakuneewonya leero mutege wano kuba eno sisitensi nino lyambuka nino likka bw'atafeenaafeeno wansiŋŋaana wano kino kyo nkimaze ntunubanga nti gwe watunulawa mala kuseka ne bamanya nti ewuno atunudde mu maaso naye oli omukyala ye kikye kyeraga bwerazi wagira bati eno mu maaso wa eri mabega kabina pam keke mageri gano mbuzeko bya mu maaso ye wakuneewunya kiraga mama tenaba nadde okuwala omwezi ogeze bwoti nti mata batambula bansiiya ndabika bannenyomye okufa nfudde ensi sinze nebbiriwo tutatu omwana nemala nzire wano mukyalo nengenda bwenti mpuga yenavaayo mpuga yenasasamala naye bannange simanyi gyali anansanza mu lugoye lwa boosi bannange kaza kuyitirako n'ogamba ye kikyo kiki kino tebe naawe oli muntu naye wazaalibwa tomanyi obatunudde mabega oba otunudde mu maaso bodo omundabiddekeyo kawuki tomulabye tamulabye kazi yayagagala konze nange tetuntumire mwana ndeka aga tebe mpaka tunda mpaka nabangazina akabina kagenda akapapala oh mama kambenga noli oh mama talika na chips nganye na chips omuntu gwatalika na kabina ngankalina obudde bw'olugoye buggwako omukyala naatera okudda yewungudde mu katini ati nesimulaba bannange mwambalidde mugololedde nnyumya bannange kaviiri keeko pafyumu yeeyo bannange akabiina keeko ipu yeeyo bannange ayaya abeyeyi mukazi yayagagala mukazi bulugulu lwateekeko lumunyumira bulugulu lwasako lumunyumira nogaa yenze tebe nafiirwako mmese kamulinde agenda gango nyambalidde nti bwento bwenkoze ekijja kijje nyabo mwambalidde nkugololedde nnyumya bannange nakugamba nti ki nagamba nti abaawa naye nga yandibadde ayangwa kawukyalimba aluddeyo nnyo ye muwanvu ye mulangaatira omwana omulenzi bwajja ogamba nti maze yalungira abasajja bonna tekyandibadde ki singa siki nze kawuki yandinetwalidde naye kawuki kamulinde kamuteege wano olwo ndyoke mugambe nti bannange ye muli muti eyo omusite besigwa naye mukama luno si lugoye lwange naye abakozi nga bamanyiira abakozi nga basusiza akamanyiro subhana tebe mpaka gyuisi omwana muwala yayagaga nda oyo tabangaga talaga waye Tebesi. Tinda kuka. Tebesi. Tiki. Tebesi kwa imira. Tebesi kwa. Tebesi kwa sanga na nefule ko. Tebesi kwa. Nyabo njogera nawe. Tebesi. Wa nani? Njo undabani ono utabaye. Hajati. Inda. Hajati ngotoli wakawo. Ngasikola ki? Ngatoli waka. Je wansi. Sino sawa mmeka.
Hata tulagawa. Hozungo dawa. Nkulantia. Hozunga. Ajati olagawa eno. Hononya bani. Ani gugamba. Bana yeze papa no. Wange goma wano tebesi. Bani. Nteka mu kifani. Ajati. Nyine myaka ameka. Okola kyebweru. Ewakole seya. Kyekyo. Ebyo nebuzo bijja wange. Ajati. Njagala osokomanya ekintu kimu. Nti ndi muntu mukulu. Ajati kukubisa mu myaka. Ompulide olwokujja nokulera sagala oze nti ate ndi mwana muto nnyo sagala oze nti ogenda kunteka mu bantu b'obogole nasirika kuba mbadde nnaakakola ntya nakajanga nkuwa kitiibwa ewakansiibyewo okoze ki ewakansiibyewo olugoye lwange oyambadde lwaki zino engalo zirese olugoye lwange oyambadde lwaki ku myaka gyange tufune we tukoma aja tutufune we tumanyika agwerinda ko kunekaliza sikwekaza njagala kino kitwale kuva nakakati aja kisiri wa myaka jo oli mwana muto kunze tebesi gokyuse enyonyi ekyokulinya nti kiki ekyokwambala obulungi tekikufula tate ompitireko ompulide ekyokandoze nti kyo kitegere mukulu sanga tomboza aboze tukulwani ndikakunemesa kwogera olugoye lwambadde lwani ovaawa lwaki toli waka bino biki byotadde mu lugoye tuwulira nti ebyo nebibuzo bibuzibwa mwana wa P7 mwana wa P5 wa P6 nze siriwendi ndi muntu omukulu atuludde akuze atuuka okubeera ng'alina gw'alinda ng'ofunyiza ebikono oyagala kunkuba nyumya bwentyo oyide atuuka okuba ng'alina gw'alinda n'alonda mu lugoye nti nyambale ki neŋŋakanya zino ezange lwani luno lwange tuno lugoye lwo mama linda ko njagala na kino kimanyi tukitegeere bulungi nze siri muntu ajati olinga yerabidde werabidde nti olw'omukago olunaku olwa lulala otegedde owulirako nti oli mu kunkyomera ondeeka asikyoma nkunnyonnyola nti olw'omukaga nkyankalana kyendiko wano natabuse okukyankalana nakwo kuyingira kutya mu wadropu yange waki wardrobe yekyate okutuuka okugenda nojjayo engoye akamanyi kasisa saakamanyidde nagisizayo nakati zabadde waggulu nnyo ompulira nendabika nga ki nendabika nga nzigayo olugoye luntuuse lwenjagadde nabeera ntya nalubeeramu ntya nalukulabamu nga goyagaagadde kati nze nenombale nga yini nga nakitembe konze kanfune ekintu neti kyentekamu nemu okuswaza sikuswaza ate era oyomba ate era okyoma anti nteddemu njagaagale nga ggwe kabina nenteekayo badde tentuuka bulungi nga lunene nnyo ndwamanirwa konze yi ogwa kwani kwaje tiwamugwako nyomba na lugoye olwo nkonze yi engeri gyentegeere nnyo nze nga tebezigwa ani atigi kiki kino chips ezize mwebe wagule mu ngeri wansi tezateredde ntereza akajati nkutereze bikinga wonna lekera wakamanyiro twavu ya kantu ako kalina engeri gye kantakula gendako kiki ekiguddeko eneno embugo kiki kino kasese tutewedda ntambula kakka Kano ke kabina kako. Ate uwako kabina kako beneno wansi. Nsikako. Gwe tebesigwa. Ntengoye zanga tezimanyirwa. Owulidde? Mpulira mama. Ntegalo ukigama kakanya kukajanja. Kakanya nenda kajati. Ajati bwensirika tekitegeza sola kwogera. Aide sagala wefule tiwokere chano ogula olugoye. Kifetezo kwogera. Sagala onchuse ne bwoti. Fine tukomeyo nagento lomkaga ntabuka. Olwo ndi mulala. Oluna chachaise, olon tabuse, ninda mugole, ninda beninda. Sagala muntu ankwatako. Tablogede. Jaja ulira. Tablogede fawao. Ochaliwo. Tablogede. Tablogede nyagoninde. Sikwa. Teki. Tablo fawao. Nchakulengera. Mwana washuse. Kale nakachukabe wamwe. Haba yandeta kunkinako. Tambulira. Ngambalidde mugoleredde nnyumi bannange akaviiri keekufa byumi eno vaawawo tambulira ate jankinako ajampitirako lugoye lwange ndweyambulire wano naye agenda ayambaleku uniform naye tumulabi mama bwaba yandeeta era yanzijayo kale kati ankwata nzize empuwe nakyo tukimanyi Kawuchi. Wakunti ono. Anti mata. Nyamuga kunywa mata. Mama mfude. Achige mmotoka. Patake. Kawuchi wagule mmotoka. Mama ze. Onoki. Kawuchi mwebale. Siye. Zawaje tinkulengera. Benangi. Humkaga na
mulambikira nga nakajja akati atabuka yefuula saakunta wali